Nyuka Feba no Dala. Ngubuza kugwe na omulayo mulunja mukwasanyuka TV webale nyowe bale da kwanti otegese amaso amanya ganga bamta Brian wako olinako live of course mba nyingi deo na abagenyi bafe ngaba tutayo kubanga chikola bulunako ola Monday Friday sawa zibira nya paka 5 wenjogeya zili saa nyane da chika 12 tuba tutandise ngayo nako ola nkolete do mugenyi wafe okuva mu banafe aba YPA abagama boba kafulu mukulima nokulunda akwo mutindo guno guliko boko mulembe chetuita agri business agriculture biye byedda babivako baina project yabo empya eya kasoli so kupangisa eka namba ya ku milioni 2 eraje kuba tunyunyula bulungi mukama fejebi magezi asodo okujjo kuchikira YPA ngakati saweno yagwa mu bintu ye president ye senkuru mbumufu obukale nkwaniza mkamwange nze sinze sebo ogambo ta munaye sina tabu obugero bwa fe amanyi amanyi ngawulira mwegali mwegali ogalinde obugero bwa fe obulina kutambula bulungi eh obugero buberawo buberawo mu reality omanyi no obula mu bongo obula mu lugero yeah kaine bwe ntandiko okogera ku bulamu abanda babayinza okuwunikirira like nenjogero bogezi kubulamu obwange emyaka ngabiri emabega nakati omuntu agamba naye ebyo tunabyogerako olulala abalabi baffe abalungi mwasuzeeyo mutya amanya neddoboozi nga bulijjo jebi magezi okuva mu YPA mikwano gyo bakakensa mu kigambo ky'okubanga bayambako omuntu wa bulijjo okwejja mu bunya aveeyo mpola mpola bamuteerawo eddaala bamuteerawo eddaala kwayinza okutambulira n'abaako watuuka nga tuyita mu bulimi ne mu bulunzi ebyo byebintu bye twasinga okwasa amaanyi kyensinga okwagala kye kikuli emabega projekiti y'omuddo ekyatambulira bulungi omuddo ogukyatambulira ddala bulungi ate we twolekera nno abalunzi abali eyo by the way abantu abasinga obungi mu myezi gino mubasingira ddala okutunda ebisolo byabwe nga si kyeyagalire ari nga babitunze rayisi lwaki babula lya muddo tugenda tuli mu cheya actually wenjogerera tuli mu cheya era ogwo musanvu gujja kuba gwokya ng'ebisolo tebiyina kyakulya ku ttale ng'ekisolo enjala ekiruma ne kiwotoka ne kigwa wansi kali ng'okwewonya losinga eyo obitunda ne kakati YPA abaludde nga mutambula naffe ebyo mwabinogera eddagala ate naawa eyakabitegera nga tewasimba muddo kubanga abasimba omuddo bakungula ne batereka sayireji waabwe ne batereka omuddo omukalu gwe tuyita hey ne gubeerayo eri mu stoowa kati ekyeya bwe kijja bajjayo omuddo guli ebisolo ne bisigala aye binyirirana nnyo okusinga bwe byali binyirira nga bikyeriisa ku ttale byokka kubanga wano bikolamu ka exercise wano ne bijja ne birya ne bikolamu ka exercise ne bijja ne birya naye nga gwe munanga ali eyo ng'oyina ebisolo oyina ente oyina embuzi weeraliikiridde ekyeya watandise dde okunoonya akatale njagala nkutegeeze totunda nsolo yo nga tunatuusa kwagala togitunda lwa njala tukugamba aba YPA omuddo tugulina kubanga ffe twabimanya nti birikolaki biriba ne tubitegekera nga tebinnabeerawo omanyi bagamba nti bw'obanga oyagala otuuke ku levo nga bali bwe baba bakaaba akankifuluma emabega nti okukola ebyenjawulo abalala bye batakola kikuyambako okubeera ebbali ng'abalala bakaaba ebiseera by'okkaaba bwe biba bizze nti okukola ebyenjawulo abalala nga tebabiraba mu makulu mu kaseera ako gwe n'obikola kikuyambako nti akaseera kali bwe kaba kazze abangi bonna bonna nga bakaaba gw'ate obeera bbali ng'obalaba bulabi kubanga waliwo ekyenjawulo kye wakola kye bataakola ki kati ffe YPA twasimba omuddo ne tugukungula ne tugutereka ne tugutereka gwe ate akiraba luli ojja ogufune aye tetugukuseera bbeeyi rayisi kubanga bangi ate be tuwadde embuzi ng'ayo nabo tetwagala bafiirwe embuzi zaabwe so tubakoowoola mwenna mujje ku kitebe kyaffe wano ku Lubaga Road oba mugende wano enansana musobole okubanga mwegulirayo omuddo omukalu musobole okubanga mwegulirayo kye tuyita silage musobole okubanga mwegulira emmere y'ebisolo byammwe gyogambye silage nti mumujira mu muddo guba muddo gwe tuwotola guwotoka wotoka mukaawo kasana ne tuterekera ebisolo byaffe
Atapa chitu kaku projekti ya mwempia ya kasori. Kakati projekti ya kasori. Mwainti kasori yoyo yomu kumere ye mbuzi. Mbuzi zafu zili ya Maize Brand. Na yungo togena no kakati ke mbuzi zo. No zili sa Maize Brand omuyiti livuzija kufa. Oino kubanga olimu kugu omanyide dare chigero chenka na chitia. Na kupa kachuleti. Sibi ya kumaraga yuwawe mbuzi neta nywa mazi. Neta ya muddo neta chatuyeka ngenda kufuna constipation yechenda chesibe era butereve ja kube gwawe ekigo ekisibule nenga tukutegeza kimunti a kasoli wafe wetuogerera kati tunatera okumujja kengalo project tunato jigala owa season yeno bajja kusigala nga baleta sente okay. Owa season zo zigenda mmaso Bechiri. Na yaya galo okufuna sente mu December ono muba mugaddeo omwaka guno wetu vira mugwo mukaga ne tuyingira ogwo musanvu manyagwe eno season ye kuyiseko kasogo musanvu gutu tabo yetu ngagwe tukusibula zoleta zigenda mu season ye soka 2025 ositegera nenga sawa zina gamba nto mayi tugenda kubanga tuva mu munako enkuru tuyingira jani abana bavudde mu byalo wakava mucharo komyewe Kampala emere tojiraba abana bagala kudda yo fees tomulaba oyagala kudda muka business katambule capital wamulira mu munaku enkuru na yenjagala nkutegeezo omuntu agenda okubanga yategeere ibigambo byengendo okwogera leero gwoliba ononya kuwa kaloni omwana de kusomero oliba ononya akuwa kaloni demo tandike business yo oliba ononya ebyokunyonyola land road ngono ye akungula kasoli we kasoli ono tali konti ya fude, omusana gwa mwokeza, enkuba yabadde nyingi, akatale kafude, beyi rayisi, ebyo byonna bijeewo, YPA buli kintu kyekwatako bweti, n'ekiteekako omukono, manya yasooka kulaba katale. Nera ba insurance ebigwa tebiraze bwe libya. Insurance tugenda tukawao, soke tukasinga wano. Santi kasoli gwe tugenda okulima. Tali mu kugamba nti nafiiridwa season yansaze. Weta agachi. Okay. Obukadde bubiri n'ekitundu ebera AKM. Oh. Nga tujirimo okumala season zezi. Nya. Kati wana abantu we bankwatira obubi. Kino njala tukibatangaze mu Brian wako. Okay. Bwembera ne AKM eyetakanga yange. Arano ganjiguze. Obukadde butano. Mukyale eyo munda. Chana muka. Njiguze akaragano ne bakawandika nemba obukadde bumeka. Butano. Neni mako kasori wange ku eketya emu. Jebi magezi, omugezi, na kwa tuwa bukade utano, na pangisa eka meka, biri, okumala seasoni meka, nya. Fenane tulima seasoni, ani asingo kukungule vinji. Jebi magezi ya asinga. Na yenge, ani ya asingo kuteka mu. Oli. Kakati oli ya teka mu bukade utano, na gule taka. Na teka mu kapito mulara na alima kasori. Bwechiri. Nze kubukade utano, kwenguze, kwenfunye taka. Kwenfunya abakozi, insurance, akatale, security, bulichimu. Bechiri. Nechigwera, ukumukadebu meka. Butani. Nyefuna eka zange meka. Biri. Ate biri nga ngenda zi mila season nya. Gwofunye biri yari nemu. Aina eka emu. Buli season ya ateka mu. Bechiri. Zemfunye eka biri. Season nya. Chitegeza. Zeno musizoni zange nya buli sizoni nkunguro bukade bubiri mu emitwala ana. Osipose sizoni magoba nga ne capital wo butana akyali. Musizoni bbiri obogula eka. Buterevu. Kati racho yogera byengendo okogera. Ntingenda kulima sizoni zange bbiri. Yes, nkwate sente zange amagoba nguleta ka eka namba. Obo ntegera. Ntegera bulungi. Bwemba njagala etaka libere lyange. Nsobola okukozesa capital nga sinagula ttaka. Bwechiri. Nemukozesa n'azaala muzengendo okugula ettaka. Bwechiri. Kyebayita okubanga nti nze nina bye nakola gwe byotakola. Bwe tutuuka mu maaso wali nyinza okubeera oyo agenda okukugula. Yambalira abantu. Bwechiri. Nti leero okwata sente zo obukadde ataano n'osiga mu mizigo ebiri. Ozimbe jibere jijo. Oba nozimba amaka. Gote nyumiri lizanamu. Justin nuwana gana na kuvawa. Mubangisa. Noku hata milioni abiri. Nogura akataka. Noku hata satu nozimba kaka yumba. Kwa sise milioni atano. Bechiri. Nobera mu nyumba yo. Ngabofune chencha.
Eche misana chinzo butarabika. Bwechiri. Ngabu ofune eche guro. Enchato manyobo onoria. Bwechiri. Obera kubunkenke mnyumba yu. Mm. Zene sigara mnyumba yangi. Nganjisa sure mitu wala atano mwezi. Nenku atobu kade buensigaziza ana mo muenda ne mitu wala atano. Nenbu teka mu business yange yembuzi. Hey. Ne manyanto bukadana mu muenda. Bunzari bukadana mu muenda buli mwaka. Mumbuzi za YPA as a must. Chokanga ate buliana mu mwenda. Busigaddeyo. Kachitegeza. Buli mwaka bwenzaro obukaddana mu mwenda. Mu myaka ebiri nzaddo obukadde kyenda mu munaana. Obukadde kyenda mu munaana. Bujja kukyenkya. Nzije gwe yazimba akayumba. Asinzeyo bakuweka loni otandike ka business. Loni bakusimbeko. Bakukwate mu bulago nga ezisasula zibuze. Bank property. Ka profit kanga kemi ya kebiri ugule bank property for sale tubisanga bulijjo bechiri era basingo bunji amakago bagaguze ate bagaguze nga baka kuola milioni ya 2 enyumba yonge jivaluinze ku milioni ya 2 ne bajigula 14 ne sigalange kubanja omukaga wali wocho takola nzike nakola okay che chimfudo wenja olumukasera nga gokaba ke kalike watu gani ngotandika yes okay nti ngokaba buterevu wabera wabaseka. Ngokabo inabo dukirira bakuyambe. Bwechiri. Lwachi oroza mwenate mulimu kukaba. Bwetuba tugamba COVID ya tukosa. Oroza lwachi sibuli omunti ya kaba COVID. Banji abaga gawali ya mCOVID. Ii. Banji nino nyo. Buterevu. Ii. Banji abako lebienja. Abasingo bunji bazi buka maso. Bwechiri. Nibanja mbulimi ne mbulunzi. Mubisera bya COVID. Kati nebo omukube emigo tasobola kudda Kampala. E Kampala akobawo ngaze kunonya agricultural inputs. Aze kugula kudagala, aze kulambula kulya ku sente ze. Aze ku IPA kwebuza. Tacha ina nsonga lwachi akakalukana n'ekibuga buli lunaku nga akolerera rent warland road na fizi w'abaana. Nga te season emwe yakasoli empaka kade kamu emitwala abiri nga amagoba nga sibaze capital. Chitegeza uomarila season nya ngokungu demirundi ena YPA kugama tituwe kwa murundi gutia Gumugoka na mwemagoba gemufuna kugama nti YPA kulimile season nya nga tujisasura tuwala season yesoka kamua abili season yeyoku bilika mua abili kawe YPA yeyoku satune yeyoku nabu zizo kati season yeyoku nabu yewe wedeko oliwa dembo kugamba nobu bilie chitundu wena teka yonga kapito mubumpe mbutuwa lile konso kempu mule kasori buwaba kuhisiza bubi okay. Na guwauli la obu satu wengaga wofu nyenga ama goba bukuhisiza bubi nga guwagamba kankorentia kantu wale kapito wange na ya tebo ugamba nti mpisiza bulungi obusa tuwenkago mugezi chakola tola ko bubiri kitundu na yongera kubuli obubiri ekitundu naweza eka 2 na asigaza amagoba ga kamu 10 na agalia iyo yene bwagalia kali kiba kitegeza wali eri buli eka buli season abafu na bubiri ana ntegedde nenga tayongedde mu capital ava mu nsawoze wabula atode ku magoba agavudde mu kasoli ono kasoli agenda kuoma abakitegedde mwebale abantu bewandisiza anti kakati daba bine bintu biri bigenda hand in hand nonyezo Luganda lwacho ne rumbula bitambulira wamu bitya nti bwembanga nkolagana ne benguze nyama yembuzi agamu ku mawanga nga Kenya emmere gye basinga okuliisa nyama kawunga ugali gwe baita ugali eh nenda Sudan wanu nale Kenya sebo ne bangamba okulia ugali nga sebo gwe balia tena ndala jo balikira. So, obutale buno tubufuno kuva mu butale obulala. Kituluddenga tutunde mbuzi. Kakati bwe tufunayo contract ne tujisaininga ne tukiriziganya nti tugenda ku supplyinga tani za kasoli bwezi ti buli banga bweriti. Contract ne kubibwako stamp aunga tuvayo nga tuyo katuli makasoli. Mali na contract oya Rwanda. Yembuzi. Yenyama yembuzi buli week. Muli wiki era bazitwala tani emitwala bazitwala na yechembiki embuze ezimu na ne wenjogerera kati tuzijja Kenya rwachi kubanga muna Uganda aliyeyo obudabu wadde nye ebintu ebirala era bire ebintu ebireta sente njagala nkunyonyoreko katono nnyo ku mbuzi zino ekyame kiri mu mbuzi ogagawaliro otya mu mbuzi ensenu ma Uganda oba world worldwide nsi yonna okay science alaga nti munsi gye tutuula mu lero ewangadde bilioni nya n'ekitundu
Emiaka. Emiaka. Emabega. Oizo kubanga uri ya tugamba tunimu bili ya bili mwena. Hey. Noloza tuwakamale emiaka nkumi bili ya bili mwena. Neda. Kumbe nkumi bili ya bili mwena tujibala. Okuba Yesu ya fa. Bokoze sa radiometric age dating. Hmm. Oyo ye method jebako yeso okubala bazimbula amagumba mutaka okubala emyaka jegamaze mutaka chebakozesa katiboko esa yes wasoma physics ola yes onakola pem ku HSC eyi uli waamani yes ni wabulijo half life katiboko esa method zezo zikulaga nti ense wanga dobuumbi buna emyaka obuumbi buna naye mu myaka ejo bokwata science no mukonnectinga ne bible bible yera ganti the economic activity that was done at the very beginning of this world is agriculture. Wow. Obulimi n'obulunzi ebisoro mu lusuku ki Edeni. Tola Bible gamba nti omuyaga bogwanja kabakatonda yagamba Nuwa bumbe eryato buli kisoro kiri ingiro. Kubanga ebirala byonna ne webifa omuddo ne gukala buli kimu ne kisaanawo naye ekintu kye bayita ekisoro. Kijja yingiro omwo. Kijja kuwona. Ne muguru tuyinza bisangayo. Ngaliyo kimema embuzi. Ensi yonna yasaanawo ne kisigazaawo ensolo n'abantu. Bwekiri. Kakati lwaki ndowooza nti ensolo tezibeeyo mu ggulu. Kituufu ekyo. Bwe twogera ku bulunzi bw'embuzi twogera ku kintu kye tu witnessinga konti ddala kikoze ebyamagero mu bulamu bw'abantu. Va mu byamagero bino byosabirira buli mwaka n'osiiba n'osaba n'ogende waaniani ng'onoonya byamagero. Twogera ku byamagero gwe bye weetonderawo. Olwaleero bw'ogula embuzi kumi shuwadiri omwaka gugenda okugwa. Bw'oba ozeerundira nga waipi etukutendese bulungi omwaka gugenda okugwa ng'oli mu mbuzi zitaka wansi wa asatu. Biri biri. Olo nonziseko ngama kumi aga. Asatu. Asatu amalala. Mwange mbuze mu ezare mirundi ebiri. Ebiri. Atebuli luzare mbuzi ya YP ezare babiri okuda wagulu. Echitono. Echitono. Chisegeza wezare mirundi ebiri bebana bameka. Bana. Chisegeze mbuze mu ereta bana. Bana. Kachisegeze mbuzi kumi zireta ameka. Ana. Nujeko already no gambe chitono nyo vena mbuzi ameka. Asatu. So atebo ogamba nti ewafe kuchalo wali ya babbi ewafe obulwadde bungi ewafe omuddo mutono sina budde bwerundira YPA kugamba yote kuvaako egenda kukulundira nga goji supervisinga otegeera gogenda kugula embuzi kumi ozisaininge mu YPA wenjogerera bogula embuzi kumi ekwongera ke embuzi bbiri zabwerere project yafe yaba mfunampola echaliwo eweri ngure mbuzi 5 tukongere mbuzi namba ale gwali nga mumuina group mwetuba wazabwerere kositegera gwe kubesimu zola ba screen we wandise mu YP engechi bina bomuba muina ekibina nga mwetegese bulungi embuzi mugenda funa zabwerere kuziri embuzi enkumi ennya ezatu webwa mwebale nyo butabiera bidanga embuzi ezatu webwe South Africa. Yes. Omusajja oyo owe South Africa atunda embuzi kasanvu buli miezi mukaga. Embuzi kasanvu ye jo namba buli lwaba atunda agabake embuzi lukumi agabangabe katolo kwanti tuludde naye nafe yatuwayo natugamba abantu bamwe kiba mpeseza sirwa kuba mpamwe mpabali bemukoleachi bemulundire embuzi mugende mubongere benyumiririze mu kintu kino kubanga kifuna kati omuntu gwe tulundira afuna mwatia okay. Embuzi kumi zigenda kubanga zikuongera ke embuzi kumi buli mwaka kitegeeza nti milioni kumi zikuongera ko milioni kumi buli mwaka kakati kwa business yo jolina efuna chi ufuna muche nkana chi wanu mwigato tatika na capital wa milioni kumi umaka kugendo kwa ngoli milioni nyo basatu ngate obango olimu mabanja ga milioni tani bwechiri nga capital ya guawo olimu mabanja Bota ndikango wado suvula China. Hey. Omalizo suvula Nairobi. Muzayi chavaba gamba nti. Na ye mugamba enemisoro minji. Na ye ateno tejiri yo. Hey. Mugamba eno jejiri. Na ye no tejikorachi. Tejiri yo. Indirectly ye chategeza. Mudeno. Muve kubiri. Hey. Mude kubino. Tujeye gwanga. Tubeke chintu che tukola egwanga tuliwe erinya ngabwe babera mu nseri kubanga faba China bajja kufamuza fe asayisa tiketi ye ngagenda Uganda kulambula famuza YPA kati erinya tusobolo digazia Uganda ange gwanga ne bali manyako mbuzi
Nga betumanyi Brazil ndiyo ya mupira. Okitegeera. Oba Argentina ndiyo ya mupira. Ate bo tudda mu byobulimi era Brazil tujimanyi ku mwanyi. Kituufu. Nga ne Uganda bwe yali emanyiddwa ennyo. Singa kati kya manyiddwa. Kati bajimanyi. Naye olw'okuba nti bana Uganda baagala basambe buli wamu. Kati tetulina kituufu kye tumanyiddwako. Ate nga tusofokasinga ku mbuzi. Bwe tufokasinga ku bulunzi ettaka tuliina. Omuddo gwemeza gwokka. Enkuba etonya omusana ne gwaka. Katonda yagifuula Pearl of Africa lwakigendererwa. Tusobola okufuukira ddala Pearl of Africa. Nga mu Africa yonna ky'ovula ba mission yaffe is to become the best agribusiness concept center. Tibuli ayagala concept ekwata ku byobulimi n'obulunzi. Ajja mu YPA. Mu Africa yonna. Ne muma wanga amalala getorudi Africa. Yesewo abatuvula ba. Kiki sobole echo. Ndaga abamanyeti YPH wanoka ekategeza Africa. Hey. Teruko maku Uganda YPH oka. YPH tegeza Youth Platform Africa. Mulabi munange nange bwembera yeyo njiraba. Eh hey. Sijiva kusanyuka Amina. TV. Tayanza nyeto. Hey, aba next media tubagala nyo. So abatuvula ba abazi batugoberera. Njagala nkunyumize ya akagero. Eh. Na yutune yongera yonyo. Akagero kano sima nyoba na linka bagambieko. Na yebo tuwa tusoma journalism batu gamba nti. Wasoma mulimu gwange. Ku TV. Wabera uo umulabi umupia. Bechiri. Ne ku radio. Bechiri. Katika ndo ozenti gwe yakala bati wakate gira na yoka ulirize. Ok. Kana kwa gero ka mulimi. Eyari alima na asange ji. Erie mpungu. Ok. Boya sange ji erie mpungu. Ewuwe wakaya ina ye nkoko nga zibi ikama ji. Zina atero kutandika okugama amira. Olorulimi lwa abalunzi kati. Yesebo. Kati nakuwa ate jiri empungu. Na aliteka mu maji genkoko ye. Bashiri. Enkoko nebika nebika netuka nema amira maji neyalura. Boya yalura ya yalurira mu e jiri empungu. Empungu nekula nenkoko. Akaunga akato. Hey. Hey. Kakula nge nkoko. Bashiri. Nakata kula nge nkoko. Kategera nge nkoko. Kabuka nge nkoko. Ngate kabuka nga mpungu. Kabuka mwa. Kabuka wana wali. Hey. Hey, nekako mao. Lokuma kabera mkoko. Kabera mkoko. Mm. Kati uruna kuruwari rumu. Akaungu kano kawanga de. Kage ndo kurabe etinyo nyimu banga nga chibuka. Chine biwa watu no biwanvu biko meri. Chinda mnungu. Wechideri, wechideri, wechideri. Nekabu uze nkoke zike toro de. Bakoko banange. Echinyo nyecho nga chie ya gara. Chinyo nyichecho. Ntimpungu. Ko, abakoko bano nebagamba enkoko. Enkoko mpungu. Enkoko mpungu. Nteyo chochora babajita mpungu. Oyo ye kabaka webi nyonyi. Betumulaba tumutia. Tumutia erabo omulaba ovuna mabo omulaba bwe kiba kisoboka we kweke. Kubango yogora batali ataka atali amuddo tali abiwuka alya nyama. Alya fe. Fe. Mm. Oyogora bo bwengula ge makage. Mm. Orukalu fe ge makaga fe. Ero yogora babera mu bwengula fe tubera wa? Wansi. Wansi kutaka. Empungu eno bwe bajinyumiza ne ulanga yegombi okubeera empungu negamba kale banange. Kale singa nange nali mpungu. Kale singa wachi nafuna yo omukisa n'enzaalibwa empungu. Nesizaalibwa nkoko. Singa nange kati ndi mu bwengula neyagala. Bambi teyamanya nti ki? Mpungu. Mpungu. Mm. Olw'okuba nti yali ekuze n'enkoko. Mm. Njagala nkutegeeza ebigambo eby'ennaku. Empungu eno yawangaala okutuuka okufa. Ngatebuseko kuddako mu bwengula. Abantu abasinga obungi muli mpungu. Mm. Muli mpungu gwandaba okubanga ondabide dakika ze mazenga njogera nga toli ku kino ku comedy toli ku ki olaba bigambo owuliriza ako kabonera akasookera ddala akakulaga nti oli mpungu obulako kimu kugezesa biwawaatiro byobuuke. Olabe, abali bali babuse. Na yuno musajja nga anyonyola kubika by'emmotoka. Na gamba nti emmotoka ezimu mpungu. Zibuka mubba. Zibuka bubusi. Mpungu bw'ogiraba jivire. Hey, ozitegedde. Dok gundi ani president wa Obedbe. Emmotoka javuga. Mpungu. Ebuka. Njagala nkutegeeze nawe wandibe mpungu. Na yuno okuba tonageze sabiwa watiro byo. Buli lw'oba ng'oyagala kubuuka otya nyinza okumenyeka. Naye ng'ate gy'otya okubuukira wali abakola ki? Ababuukira yo. Okay, eyo gy'oyagala okugenda wali abaliyo. Mm. By'oyagala okukola waliwo ababikoze ne babifunamu. Embuzi z'oyagala okwegatako okulunda bazirunze ne bagaggawala.
njagala nkutegeeze bwetwogera ku bintu bino tubyogera olw'okuba nti tubikoze ebbanga olw'okuba nti ababikoze bawangudde nawe osobola okubyegattako n'obikola n'okola ki teweebuuza ku nkoko ezikwetoolodde esimu kwe bakuba eriwa eyange ey'omu ngalo 0709 okay. Nkimanyi muwandiise zibadde ku screen eza YPA wano ku Lubaga Road niwane Nansa na ku social media teekamu YPA Goods teekamu YPA Biz osobola okuba ng'olaba ebigenda maaso so wandike yange 0709 emu emu nya 334 0709 emu emu nya 334 obe ya office 0753 2045 0753 2045 ene nyangu 0703 wandika zile emirundi ena zile mirundi ena usembia 3 munya 0703 zile mirundi ena 3 munya tubagamba nti tulunda tukuguza oyo atende tukuba atende tubanga tukurundira tukutendeka gwaina yettaka ngoyagala kutandika business ene yabagagga iyo bulunzi tukugamba nti mufuna mpola osotambula naffe osokugula account ne YPA no savinga mpola mpola mutwalo gumwe 2015 aye tugamba twina insurance sijogeddeko ndashikebwa sije tuina eyaba member n'abatali ba member ku mitwale 5 bolwalo ofune mitwale 28 bofa family yefuno obukadde 10 fena we are candidates of death sawa yona tufa musajjo omubwa yasanga walumbe na mugamba ntegeezanga ngononona omusajjo olunaku we lwatuuka walumbe n'akonkona walumbe n'amugamba nkunonya omusajja n'amugamba nakugamba ontegeezanga ngaonnonona neetegeke walumbe n'amugamba kulumbe lwa gundi bwe waliyongozika nali nkutegeeza nti gwaddako akabenje ke wawulidde luli ku mawulire ke walabye nabadde nkutegeeza nti gwaddako n'olwekyo olwaleero tolina kye ŋŋamba nti saakutegeeza naawe walumbe aludde ng'akulabula ng'akutegeeza gwaddako emitwalo gye 5 buli mwaka obukadde 10 bugenda mu famire yo yina maama wa akaddiye taatawo jajjawo mulete mu YPA ndise ku mitwale 5 wanaba afudde obukadde 10 bujja kuba bujja mu famire yo walumbe taliiko mutona mukuru n'abali mu bulumuto abanonayo n'olwekyo andaba nonya YPA osobola okubanga oganyurwamu mu bintu ebyenjawulo Youth Platform Africa lyerinnya tubaagala nnyo mweraba kale abanafa ba Youth Platform tweyanze nnyo tweyanzege obubaka butukidde ddala bulungi nnyo kansuubire gwa aliyeyo otegedde bulungi leka kubanga mpungu nga bwakunyunyudde naye leka kubanga eri emukoke yayawulirira mpungu fuki ya ddala empungu kale nzikiriza musibule ne nkomawo ne bannaffe abalala atovaawo